Abaga bazadde mu kkoweryo twazeeza bulijjo tunakwongeza ku ssente basazeewo tugaana okubongeza ebisale kubona ffe tuli bazadde tubeera nga tusigadde ku bbeeyi yaffe enkadi mpozi n'okubeera nga tudifendinga nnyo bano abeetissa babetikirako emigu bamanyi oluusi okugula n'ekeesi zaabwe ate nga mulimu ebintu byabwe kale sekuriti yaffe eri kulukulu nnyo bakozesa tyoli ayongeza bbeeyi olw'ensonga tuli bazadde ate tuweerera nze William Buyondo Club Kadde TV 1.